olunaku lw'eggulo ku ssaawa ng'emu ya kawungezi abasibira mu bbwa abataategeerekese ababadde basoba mu bataano balumbye poliisi y'okukyala Busiika ne bagifukirira amasasi kwossa n'okuteekera ebiwandiiko bye basanzeemu omuliro okukkakkana ng'abasirikale babiri baluguzeemu obulamu kwossa n'emmundu bbiri okubbibwa. Encha ya leero we tutuukidde mu kifo kino tusanze ebyokwerinda binywezeddwa ku poliisi eno era ng'abakugu bagenda mu maaso n'okweyambisa kamera za banki emu eriranye ekifo kino okusobola okubaako bye bazuula kyokka bw'oyisa amaaso ogakuba ku bitaba bya musaayi n'ebintu ebyayonooneddwa. Bo abatuze abalabyoko nagabwe ngaba ku maddembe balumbibwa balunyumya nga lutabalo neza de sawa nga emune neda chikangabiri ne mpulira masasi nendo woza anti oba balesewo ba mubbi obachichi nagenzo kufuruma na nengera omuvubuka omuyadali mu kijaketi nga kiwambu nakuwa masasi munda mu office tetwa sagadeo ne soka nenetegereza kati wabaddewo omukyala waliranyewo ng'omwana amulesewa dusi omukyala kyavajja akimu omwana omutemu amubuuza nti oli musirikale namugamba kwatu omwana we otambula okola ki ogende kati ffe ekyatwonyisa nga batuuze abasajja bali baze baze kulwanyisa poliisi tebaze kulwanyisa muntu munnansi gwe basanze Busiika kati twewuunya bo bennyini be baze be betta ffe byatusobedde kubanga bayingidde basa abasirikale baze mu fayiro bazookezza buli kimu kyonna tebakosezza ku muntu wa wabulijjo kubanga ffenna twawadde ekibuga nga kijjudde nga wetuli mukulu bamukuya masasi akoze eki n'omusirikale omu omutonto n'omuwambu naye bamukuya masasi akudde waliwadde onoona n'omulala bamukuye mu lubuto ebeera bikoze eki biyiise ofe otalunga lunyitidde poliisi bagenda gimalawo naye kyatuyambye nti poliisi mu woofiisi tebaabaddemu baabadde tebaabaddemu nga bujjo we batuulamu okubeeramu era singa baabaddemu bonna nga we batuulamu bonna baabadde bafu bagenzi olaba ng'omuliro gwaka mu poliisi mwennyini nga gutuntumuka. Tusobodde okufuna obumu ku butambi obwakwatiddwa nga zaakamala okuvuga ng'akamu ku buno kaliko emmundu ekika kya pisto etegeerekeseeko nti yasuuliddwa abajambula bano mu butanwa. Tutuuseeko ku ddwaliro ewagambibwa okuba nti we waddusiddwa abasimattuse. Nabadde ndi ku mirimu gyange wano nga bulijjo then ne mpulira amasasi ebweru eyo after seconds ntono nnyo nenda ku musirikale nga yingidde mu famasi mukwano gwe afatera ogulanda eddagala nga bamukubya amasasi then bwe yayingidde muno ne tuggalawo. Kalio wa dirisa nga yesentebe atwala ekitundu kino naye aliko byayogedde ku byabaddewo. Oluvannyuma nage okulanga poliisi ekutta omuliro etugezaako okulaba nti nno nkuba enduulu tungaba ne tuyambe bananga abantu kubanga omusajja yabadde mulyango gwa poliisi ali twetaaga ne kamera simanyi gavumenti yali erowooza ku bya kamera waki Busiika teyagirowoozaako kubanga abantu bano babadde bangi. Patrick Lule nga ye mwogezi wa poliisi mu bitundu by'e Luweero ayogedde ku ttemu lino era n'ategeezanga okunoonyereza bwe kwatandise dda era nga ono asabye abatuuze okubeera abakakkamu. Tufunye obulumbaganyi mu kitundu kyaffe wano okwezimu ku poliisi zaffe mu disitulikiti y'e Luweero emanyikiddwa nga Busiika Police Station. Olunaku lw'eggulo ku ssaawa emu n'eddakiika nga 2:05 abazigu ababadde bawerera ddala nga 5 n'okusobamu bazze nga babagalidde emundu ne babeera nti bakuba abasirikale baffe amasasi era nga abasirikale babiri bafiiriddewo abasirikale abalala babiri baalumiziddwa era ne baba nti batwalibwa mu ddwaliro n'omukyalo omu owa bulijjo naye yalumiziddwa mu kukuba kw'amasasi kuno naye saawa eno tuyotandise n'okunoonyereza kiki abantu bano abayinza okuba nti baalumbye poliisi kubanga basobodde okutubbako emmundu bbiri ate era ne bookya ne poliisi station yaffe. Tutandise n'okunoonyereza era we twogerera tulinako obujulizi oba tulinako amakubo getulina agagenda okuba nti gatuyambako okuba nti tufuna abantu bano. Tukubiriza abantu baffe baleme kutya kubanga tuwe tulinga tugenda kuba tubawa obukuumi
wetuviride mu kifo kino ng'ebyokwerinda binywezeddwa mu kitundu kino era nga bannansi bazzeeyo dda n'okukakkalabya emirimu gyabwe so nga poliisi ekola ku kunoonyereza ku butujju yatuuse dda era nga poliisi eno esibiddwako akaggwa okutangira abatuuze okutaataganya obujulizi. Vega Sadat, Delta TV, Amasokoro.